Sabiti ene kibiina kya NRM kyatandika okusinkana abakulembeze baabwe saaka abawagizi okuviira ddala ku kyalo okulaba nga bongera ku bugezi bwabwe ekiseera ekyakalulu kinaatuukira nga babenenyaako bubenenyanga olutto wettulu. Olwaleero basisinkanye abava mu ggombolola y'e Lubaga okwekuba mu ttooki lwaki abawagizi bwabwe bweveera nnyo naddala mu kalulu akaasembayo. Mulabi olwaleero nga mikatongo esingi nakuma omulabako omulundi gwa lukumu okusinziira ebigambo bye tugamba ng'abavubuka tetwasikirizibwa kuddamu munoonya. Amyuka ssentebe wa NRM mu ggwanga Haji Moses Kigongo akunze bannakibiina okweggyamu entalo wabula bakolere ekibiina kyabwe okugenda mu maaso. Nga bakulembeze bannange twekube mu ttooki tulabe ekibiina tukyakyagala oba situkyagala. Ono asabye abakulembeze abawaggulu okussaamu abawansi ekitiibwa nga kino kyakuyambako nnyo okutwala ekibiina mu maaso. Buli muntu anyumba munne waliwo n'abalimba abantu ndipootinga directly. Directly to who? Ate buli omu amanye obukulembeze bwe bukoma wa? Wali waliwo abaagala okubususa. Ono asambazza ebyogererwa nti ekibiina kyakyayibwa mu kibuga Kampala bw'ategeezezza nti wakyaliwo obuntu butono nnyo obulina okutereezebwa. Beebaga tebaatuwa, beemakinde tebaatuwa, baaba tebaatuwa ekitali kituufu. Abantu b'omu Kampala baawa kyabaani waffe obululu era tubeebaza. Ssaabakunzi w'ekibiina kya NRM Rosemary Nansubuga Sseninde ategeezezza nga bagenda okutuuka ku muntu asembayo ng'ekibiina mu kaweefube ono gwe baliko. Nankubadde tukitandise naye tekigenda kukoma leero. Tugenda kutambula paka wansi ku magombolola ate n'abamagombolola bakke wansi paka ku miruka paka ku byalo. Olukiiko oluli wano taata lw'olaba lulimu abantu ba kategorizi zonna. Sseninde agamba nti baakutalaaga eggwanga lyonna era nga bwe kanaatuukira akalulu ka 2026 nga bali waggulu. Mu abantu boogere emitima baginaaze ate ensonga zaabwe bwe tunaaziwulira tusobole okulaba nga tuzituusa gye zirina okutuuka. Abakulembeze ab'enjawulo omubadde ssentebe w'ekibiina kino e Lubaga Haji Abdul Kitatta, sipiika w'e Lubaga Musa Mbaziira batubuulidde okusoomoozebwa we kubadde mu kitundu kyabwe. Ono gavumenti n'akwogera ng'omuntu mukiwulira ensonga ekwata ku bantu abakulembeze twagala bajje wano boogere. Enkola gye tubadde tukolamu ey'okuyita waggulu mu bire tulina bulanki eze zirina abakulembeze okuva ku zooni. Abakulembeze bano tubawa omukisa okwetematemera olusaniya luno okuva ku zooni wali ku bulanki. Abantu abasinga bagala nava mu NRM kubanga tetufiibwako mukyanga tuwangula pulezidenti amitinze ba MPs ab'opposition ne bakansalas naye ffe ab'e Kampala tetumitinganko ffe ab'ekibiina. Abantu ab'enjawulo nabo banokoddeyo okusoomoozebwa okw'enjawulo kwe basanga okubadde kuviirako ekibiina kyabwe okukola obubi mu kalulu. Zibe waggulu zibeere nga tutandika ne bakiyamami waffe ab'ebyalo. Ssente gwe bawagira kyokka nga tagenda kusobola atalina ssente ng'abantu ali popula asobola owangula akalulu ne bagaana. Waffe bagamba tebafiibwako babagenda eyo ne babeera nga bamasiikini ate ne beegomba abali ku opozisoni. Enkola egamba nti wenaalemu afiiriddwa wazooni ki? Gende wakiyamani w'omuluka. Oluvannyuma lw'okutambula kuno ekitebe kya NRM kyakuwandiika alipoota eri olukiiko olw'okuntikko olwa SEC okulaba nga batereeza ebyasoba mu kibiina.